emyaka anambu agenda kubajja mu bwavu. Kati nina kwezo nalabya ayombagana n'abazungu nga abagamba mututuse mu middle income status de omugamba nga kiki tulage kukiraga middle income status nga atakiraba konga agamba mbushimanyi when we came here 1986 bo e Uganda bajibalira ku 8 mu mukaga kubanga we batandiko jikwata ne buli simbe eraga Uganda jevudde bagenda bajijjawo mpola n'olugezigezi olw'amaanyi ennyo banansi bafuluuta so ebigambo by'omukulu ono asobola okubyogera naye byogereramu we have no security as Ugandans. We have no security. Akugamba nti security weri atambula kajegere zirengeja zikyeze mundu kumakubo balaba bonanga bayitawo tuli mu biseera bya economic crisis. Nyosanga buli minister kati alina patro satu n'omugamba botambulako n'emwofa nga banansi n'abamu tebagenda kulya Christmas. Abamu banansi loni zizibata. Banansi tebakyasobola funa services or excessive extravagance. Mwami Museveni gyateekawo n'osanga olina olukunkumulirwa abaminisita 82 naye nga baminisita abalina impact tebawera na 10. Olwaleero ndi mubaka wa parliament abamu batera okujja mu parliament nene bwompa biliyoni kati mpandiike baminisita 20 gokka sisobola. Sirwa kuba nti sitegeera. Okadi tokyakwata obwongo tebukyakola. Sitegeera, sirwa kuba nti sitegeera. Naye sibalaba. I am not feeling them, I'm not seeing them, just okulaba nti no wali wonka. So mwe banansi, tubegayiridde nnyo mwekuume. Bano abasajja tebajjanga kuuma mwe. Bakyazannya obuzannyo bungi.